Uganda abaganda abatwegasse ku mukama batuwere omukisa kulegera mukama waffe yesu abamemba balipentesiivaiomuch mukama waffe yesu uganda abaweereza bamukama bali mu kifo kino mbaniriza mulinnya la mukama waffe yesu yesu baza uganda mwebalikuyimirira mwebalikwagala mukama mwebalikuweereza katonda mukama bongere ekisa tabongere amaanyi mukama waffe yesu baza uganda aleluya atwebaza yesu okuva olunaku lwajjo yabaddeomu naffe mukama waffe yesu eza uganda abatandisamu naffe mukama w'omukisa tukyaliwo wiiki yonna mukama waffe yesu eza uganda nga tusoma era nga tuyiga yesu ibaza uganda gamba nga tuyiga yesu ibaza uganda bagane gamba nti munamanya amazima n'amazima gana bafuula baki haleluya omwana wa katonda okubeera ow'eddembe mu buweereza ne mu bulamu buno obw'obulokozi mukama waffe yesu eza uganda ekisinga obukulu kiri kimu kwe kutegeera amazima bagega nti abantu bangabuze ku lwokubula okumanya amaki ku lwokubula okumanya amazima mukama waffe yesu ibaza uganda haleluya ekkanisa y'omulembe guno haleluya omuweereza bw'agoba y'omuzimu gumu n'agoba n'ogwokubiri zenikakati otakyetaaga kumanya mukama waffe yesu ibaza uganda bw'asoma bayibuli n'abirako ekyawandiikibwa kyalikkulirwa zenikakati otakyetaaga kumanya oluggi lw'okumanya ng'aluggalawo kyobulaba nti sitaani ayanguyiddwa nnyo okuteeka wansi abaana bakatonda mukama waffe yesu ibaza uganda haleluya sitaani bwe tudiiringa naye wakati nga tuweereza katonda haleluya a servant of god is an enemy of the devil omuweereza wa mukama mulabe wa sitaani mukama waffe yesu ibaza uganda naye gwe tulwanagana naye yabeera mu maaso g'oyo gwe tuweereza enkumi n'enkumi z'emyaka tetumanyi myaka gyali emeka yesu eza uganda amanyi katonda amanyi bayibuli sitaani amanyi bayibuli okuva weeva paka weekoma asobola ogikwotinga lunyiriri ku lunyiriri naye ng'agikwotinga mu ngeri si yakulokola wabula yakuzikiriza mukama waffe yesu ibaza uganda sitaani amanyi yategeera mukama waffe yesu ibaza uganda okusobola okumuwangula naawe olina okubeera ng'omanyi kyokola bayibuli oganegamba nti ku lwa sayuuni kyendivannemu okusirika ne ku lwa yerusaalemu kyendivannemu okuwummula okutuusa obutuukirivu bwe lwe bulifulumanga okumasamasa n'obulokozi bw'emetabaazi yaka mukama waffe yesu uganda lwaki agamba nti ku lwa yerusaalemu ku lwa sayuuni kyendivannemu okusirika ne ku lwa yerusaalemu kyendivannemu okuwummula mukama waffe yesu uganda ani sayuuni ani yerusaalemu yegwe mukama waffe yesu ibaza uganda azibonga azinga tukyali mu lugendo luno olw'obulamu mukama waffe yesu uganda we need god to speak to us twetaaga katonda okwogerery obulamu bwaffe mukama waffe yesu ibaza uganda eddoboozi lya mukama ye light etukulembera mu lugendo luno olw'obulamu teriyo mugezi teriyo kulevu kwotuuka nga tewetaaga kumanya mukama waffe yesu ibaza uganda buli ddala lyobeerako gy'okoma okwetaaga okumanya yesu ibaza uganda katonda buli lwayogera naffe aba tukwipinga yesu ibaza uganda okusobola okuwangota olugendo okujja olunaku lw'enkya akwambaza lenaamaani mukama waffe yesu ibaza uganda kyokulaba ekigambo kya mukama natutwala nga kyamusaala bayinza okuwulira ku bubbi n'ogamba n'okufuluma kanfuluma enze sirimu mukama waffe yesu ibaza uganda naye nga tonajja olunaku lw'enkya ekikemo ky'obubbi kigenda kuzisinkana bayinza okuwulira ku mwenzi n'ogamba nze ebyomwenzi olwebyo mwenzi nawa siri mwenzi mukama waffe yesu uganda n'otamanya challenge gy'ogenda kuyita mu lunaku lwankya leero mukama akuwa kitala kigenda okuwanguza olunaku lw'enkya mukama waffe yesu uganda kyaddala n'agamba nti munaamanya amazima n'amazima ganabafuula b'eddembe yajagala nnyo ekibaita okuyimba kubanga ne mukwano gwange dawudi yali muyimbi mukama waffe yesu ibaza uganda yatulaba yagala nnyo okuyimba mulinnya ne mukama waffe yesu tugenda kusooka tufune ku bubaka okuyita mu nnyimba kikubireko ekyo mukama wange yesu ibaza uganda.
Nizo kwa ndona chitegele chino mwana bakatonda. Njaga lo chitegele burunji. Bulichiko ruwacho nacho kore chirunji. Mukama fe Yesu sebaza Uganda. Chega takumuoyo gu. Hallelujah. Bulichiko ruwacho nacho chirunji chega takumuoyo gu. Bulichiko ruwacho nechirunji chega takumulamu gu. Nizo kwa ngo buli denjiri. Yesu sebaza Uganda. Ebikola ebirungi byegatta ku bulamu bwo. Enjiri kikolwa kirungi. Mukama fe Yesu sebaza Uganda. Oyinza okuba ng'oli mwegayirizi. Okwegayirirako kwegatta ku bulamu bwo. Waliwo abantu ng'omwoyo gwabwe gwetoloddwa ebikolwa ebirungi. Mukama fe Yesu sebaza Uganda. Ne wabeerawo n'abantu ng'omwoyo gwe gwetoloddwa ebikolwa ebibi. Osobola okukola ebikolwa ebibi n'okubyerabira n'obyerabira nti wabikola. Naye mu nsi y'omwoyo biba biri wamu naawe lagaji yebaawo. Omusayi gwe wayiwa guba guli wamu naawe. Mukama waffe Yesu Uganda. Mu kaseera kali ng'omuntu omaze okuva mu bulamu byonna bye wakola bikwetooloola. Emirimu emirungi oba emirimu emiki? Oba emirimu emibi. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Bw'obanga walimu binakatini kewabba keegatta ku bulamu bwo kiba kimu ku bikolwa ebigenda okukujulira ku lunaku luli ng'omaze okuva mu bulamu bw'ensi eno. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Obanga wali mwenzi oba wayemberawa ne gwe walina naye nga wamwerabira. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Ekikolwa ekyo kyegatta ku bulamu bwo. Era oba wamu nakyo newankubadde nga tewaaliwo yali alaba. Mukama waffe Yesu Uganda, naye ekyo kibaamu naawe okujulira n'ebikolwa ebirungi bwe bityo bwe bibeera. Ayogera n'agamba nti balina omukisa abo abafiira mu Kristo Yesu. Bwe tugamba nti mu Kristo Yesu, Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Haleluya. Si y'oyo yalokoka obulokozi n'agamba nti njatudde Yesu kubira omulokozi w'obulamu bwange nedda. Ali mu Kristo Yesu, Mukama waffe Yesu Uganda. Y'oyo nga teyakoma kulokoka bulokozi. Naye nga atambula ne Kristo Yesu. Yesu sebaza Uganda. Nga atambulira mu kigambo kye. Nabagambye olunaku lwa yesterday. Mukama waffe Yesu Uganda. Naye mbagamba okutambula ne Kristo si kyangu. Okutambula ne Kristo kwetikka musalaba. It has a lot of pain. Waliwo bingi by'olina okuyitamu okusobola okutambula ne Yesu. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Naye onaasobola okutambula naye okutuusa ku lunaku lw'ogenda okufa era ofiire mu ye. Obulamu buno obw'ensi bwe tulimu, Mukama waffe Yesu Uganda, Bayibuli ogane gamba tuli batambuze tubuyitamu. Abaana ba Katonda bakola ebikolwa bingi mu kkanisa. Abaweereza bakola ebikolwa bingi. Mukama waffe Yesu Uganda, nga balinga abatamanyi nti waliyo ebiro. Ebikolwa byo byonna. Yesu Uganda, lwe bigenda okuyimirira w'oli okutesitifayinga ebyobulamu bwo. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Abaana ba Katonda, tutambula tutya ne Yesu? Era ebikolwa byaffe bigenda kulongoosebwa bitya? Osobola okubeera ng'okoze ebikolwa bingi. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Ebikolwa bino nga si bya butuukirivu. Era nga biyimiridde okutesitifayinga ebyobulamu bwo. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Naye waliwo essuubi. Nti tusobola okubikyusa. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Ekitiibwa kiddire Mukama nti essuubi we liri mu Mukama waffe Yesu Kristo. Kino kye kibeerawo omuntu ng'afudde. Nga tetunnaba kweyongerayo. Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Ngenda kwogera ku kutambula ne Kristo Yesu. Haleluya. Tutambula tutya wamu naye? Mukama waffe Yesu sebaza Uganda. Ye Kristo Yesu yaani? Mukama waffe Yesu Uganda. Tutegera tutya nti ebikolwa ekikolwa kye nkoze nkikoledde mu Kristo Yesu. Haleluya. Kyangu nnyo okukola ebikolwa ebirungi naye nga tebiri mu Kristaani. Nga tebiri mu Kristo Yesu. Ayogera n'agamba nti si buli agamba nti mukama wange yagenda okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Naye oyo akola okwagala kwani? Yesu sebaza Uganda. Naye akola okwagala kwa Katonda yekka yagenda okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Nayogera ebigambo n'agamba nti bangi bagenda kujja bagenda kugamba nti mukama wange twabuulira enjiri mu linnya lyo. Yesu sebaza Uganda. Twagoba emizimu mu linnya lyo.
twakyusa bangi ne balokoka mu linnya lyo, naye ali bagamba nti muve maaso gange sibamanyi mwabakolanga ebyaki mwabakolanga ebyobujeemu. Kitegeeza nti tusobola n'okukola ebikolwa ebirabikanga ebirungi naye maaso ga Mukama ne bitakkirizibwa. Yesu yabaza luganda, omuweereza osobola okuweereza emyaka nga 50 obulamu bwo bwonna ng'olabika ndeyabunyika mu Kristo okumuweereza, nina okomekereza nga tokkiriziddwa mu maaso ga Mukama. Mukama ffe Yesu yabaza luganda, lwaki? Kubanga emirimu gyo tewagikolera mu kwagala kwa Kristo. Tugende mu byawandiikibwa, tugenda kugenda mu Bakolinso. Yesu yabaza luganda, Abakolinso esula 13. Bwe njogera n'ennimi z'abantu n'eza bamalayika naye ne siba na kwagala, nga nfuuse ekikomo ekivuga n'ebitaasa ebisaala. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Era bwe mba ne bunnabbi ne ntegera ebyama byonna n'okutegeera kwonna, era bwe mba n'okukkiriza kwonna n'okuggyawo n'enzigyawo ensozi. No, aleluya. Naye ne siba na kwagala nga siri kintu, gamba nti okwagala. Aleluya. Nagamba era bwe ngabira abaavu bye nnyina byonna okubaliisanga, era bwe mpaayo omubiri gwange okwokebwa, naye ne siba na kwagala nga siriiko kye ngasiza. Mukama ffe Yesu yabaza luganda, nagamba nti okwagala kugumiikiriza, kulina ekisa. Okwagala tekuba na bujja, okwagala tekwekulumbaza, tekwegulumiza, tekukola bitasaana, tekunoonya byakwo, tekunyiiga. Mukama ffe Yesu yabaza luganda, entandikwa ya buli kyonna, entandikwa y'obulokozi kwali kwagala. Bayibuli egamba nti Katonda bwe yayagala ensi bwatyo n'okuwaayo n'awaayo mwana w'omu yekka Yesu. Nti buli yenna amukkiriza aleme okuba naye abe n'obulamu obutakola ki? Haleluya. Agambye Katonda bwe yayagala ensi. Yesu yabaza muluganda, kitegeeza entandikwa ya byonna kwali kwagala. Yesu yabaza muluganda, Yesu nayogera mu kigambo kye n'agamba nga Kitange bwe yanjagala nange bwe ntyo mbagadde. Mukama ffe Yesu yabaza muluganda, nammwe mbasindika mugende mwagalanenga. Yesu yabaza muluganda, nagamba nti etteeka ekkulu lye mbawa musobola okukwata agasigadde gonna, naye lino bwe ligaana biba bigaanye. Mukama ffe Yesu luganda, etteeka ekkulu lye mbawa, love your neighbor as you love yourself. Onakwera ekkanisa ekisoosa okuva mu kkanisa kwe kwagala. Okwagala bwe kumaze okuva mu kkanisa ne kukiikirirwa okwagala ebintu. Gamba okwagala ebintu. Buli mulokole ali mu kkanisa, Yesu yabaza luganda, yeyagaliza yekka. Mukama ffe Yesu yabaza luganda, yeyagaliza yekka. Abalokole bangi banoonya bintu. Mukama ffe Yesu yabaza luganda, bangi bagolokose okwagala emibiri gyabwe okusinga bwe baagala Kristo. Yesu yabaza muluganda, y'ensonga lwaki olw'okwagala kuno okufugira mu bo kubavuze ne kubajja mu kkubo ly'amazima ne kubateeka mu kuzikirira. Kwe kusanga olwo ng'abalokole n'abaweereza ba Katonda bali mu kkanisa naye nga bambala nga bamalaaya, bambala nkuna myezi koma muno. Lwaki? Baagala emibiri gyabwe okwagala Kristo tekuli munda mu bo. Abaana ba Katonda bali mu kkanisa bajjudde empalana n'obukyayi eri baganda baabwe, ng'okuba ettendo n'oyimba ne mutima gwo nga tebuli mu kwagala. Bw'obanga tolina kwagala munda mu ggwe, buli kyonna ky'okoloba weerimba. Mukama ffe Yesu yabaza luganda, Bayibuli yogerera egamba nti okwagala Katonda temwerimba. Oyo alina okwagala y'alina Katonda. Atalina kwagala talina Katonda. Naye okwagala kye kiki? Mukama ffe Yesu yabaza luganda, haleluya. Okwagala, okutambulira mu kwagala, there is a big price you need to pay. Katonda bwe yayagala ensi yasasula omuwendo. Yasasula omuki? Omuwendo. Omuwendo gwe yasasula gwali gwakuwaayo mwana we.
Mukama fe Yesu ebaza Luganda. Ngo notambulya mu kwagala kwa Kristo, waliwo omuwendo gw'olina okusasula. Waliwo ky'olina okuwaayo. Okwagala kuwaayo, gamba kuwaayo. Yesu ebaza Luganda. Yesu bw'atuuka ku nsi, yatwagala. Bwe yatwagala alina kye yawaayo. Yawaayo ki? Gamba obulamu bwe. Naffe Katonda yogera naffe n'agamba nti obulamu bwaffe tulina okubuwaayo nga ssaddaaka ennamu eri Katonda ku lw'abalala. Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Haleluya. Mukama teyakuyita weesanyuse, naye yakuyita muganda w'oyo asobole okusinza Katonda okuyita mu ggwe. Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Muganda w'oyo bw'asinza Katonda okuyita mu ggwe, gwe Katonda yennyini yagenda okusanyusa. Haleluya. Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Nali nsoma ekyawandiikibwa kino kye tusomye, ne ngamba Mukama kisoboka kitya? Omuntu asobola atya okuwaayo n'essente ze naye n'otamusiima nga talina kwagala? Nimutukuvu nankakasa na ngamba kisoboka. Ne ngamba kitya? Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Haleluya. Omuntu awaayo ssente mu kkanisa, tugesu na kitwagala okukola mu kkanisa, tugamba tuwanike emikono mu bbanga agenda okukontribute, twagala kugula butebe. Yesu ebaza Luganda. Bulaza oli nga alina sisita wano gw'ayagala mu kibiina, tannamugamba nti nkwagala. Yesu ebaza Luganda. N'agamba ngenda kwogera ki ekigenda okumuletera okukwatibwako ategeere nti ndi musajja. Aba ne batandika, ngenda kugulayo akatebe kamu. Ne bulaza ne naanika omukono n'agamba ngenda kugula obutebe kkumi. Ekkanisa na neekuba mu ki? Naye ng'okuva mu mutima munda takikoze kukolera Katonda. Yesu ebaza Luganda. Haleluya. Ayagala kweraga, ayina gwakikoledde. Ebirundi mingi tukola ebintu eby'obwa Katonda nga tulina bye tubikolera. Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Haleluya. Ngo byokola obikolera. Muraba basumba bangi nga bagenda okugaba, bagenda okukola charity, naleeta abamawulire. Amina. Kamera nezimutunulamu. Yesu ebaza Luganda. Naniko okugaba ne ku mmere nga wandiiseko ekigambo ekinene, Pasita Sekamanya, Pasita Kakoze Katya. Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Bwama natunula mu kamera n'agamba okwo kwe kwagala kwa Yesu. Abantu b'ekkalamojja bonna tubaliisizza ng'ekkanisa. Yesu ebaza Luganda. Ekitiibwa nekimukola ki? Nekimuddira. Ekikolwa kiba ng'ekyokwagala naye ng'okwagala si kwa Kristo. Bakola bino kubanga balina bye beenoonyeza nga bo. Yesu ebaza Luganda. Yeenoonyeza linnya. Yesu ebaza Luganda. Bayibuli yogera egamba nti omukono ogwa ddyo bwe gugaba, ogwa kkono guleme kukola ki? Guleme kutegeera okwo kwe kwagala. Ayogera n'agamba nti okwagala tekwenoonyeza lyakwo. Abaweereza bangi batandise amakanisa naye nga lwaki atandise ekkanisa? Yagala ssente. Kati omuweereza otogenda mugamba nti wetikka omusalaba gwa Kristo, tagenda gwetikka. Togenda kumugamba nti buulira enjiri ey'amazima, tagenda kugibuulira. Lwaki? Kigenda kubeera bwe kityo kubanga yagala ssente. Ebikemo bibina gye lya ssente bigenda muleka waggulu, ojja musanga ng'alya bisiyaga enkya. Kubanga abasiyaga bagenda mugulira emmotoka bamusasule n'omwezi. Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Kati omusanga musiyazi, lwaki? Kubanga entandikwa y'obuweereza bwe tekwali kwagala. Waliwo abakazi n'abasajja abatandika amakanisa naye nga balina amaziga mu mitima gyabwe. Yesu ebaza Luganda. Ku lw'ekigenda maaso mu nsi, balina amaziga mu mitima gyabwe ku lw'emyoyo gy'abantu egyabula. Waliwo ababuulizi b'enjiri abava waka n'agenda n'abuulira enjiri. Mukama waffe Yesu ebaza Luganda. Naye ng'ekimutwala okubuulira enjiri, agenda kubuulira enjiri ku lw'emyoyo gy'abantu gyabula. N'ava waka n'agamba, Mukama, ne bwe wanaabeerayo omuntu omwategeera ekigambo kye ŋŋenda okubuulira, ekitiibwa n'ettendo kinaakuddira. N'agenda ng'alina okuyaayaana okwo n'ennyonta eyo. Yesu ebaza Luganda. Haleluya. Ababuulizi b'enjiri bava waka ne bagenda ku nguudo, balina we bamanyi nti wano buli lwe mbuulira banfuuwa.
Bakola ki? Haleluya. Nanga nabulira enjiri navayo nebirije. Navayo nesatujie. Mukama fe Yesu baze Luganda. Kakati olunaku lwencha omusanga asika machi ne Bible. Yesu baze Luganda. Agenda mu position wa bulirira enchi. Bwatuka wali nagamba haleluya. Yesu abakola. Era wonya bweyetegereza abajja. Mukama fe Yesu baza Luganda. Yesu alokolera akolachi. No musanga nga akola ekikolwa ekyobutuukirivu naye nga waliwo okwagala okumuvuga munda muye. Nga okwagala okumuvuga si kwa Kristo. Kwa sente. Atuka maso ga Mukama n'agamba nabulira enjiri enkuba n'enkubira ku luguudo naye nga alinga anonya sympathy. Aba mwitako ba mugambe bambi omugulizi wenje ne nkube mukubye kwako olukomi. Tebakyabulira kubanga balina amaziga ga Kristo mu mitima. Mukama fe Yesu wa Luganda. Tebakyabulira kubanga bakkiriza nti kyenkola bwe bulamu bwange. Mukama fe Yesu wa Luganda. Naye babulira kubanga basuubira ye empeera. Sama usabuya. Omuweereza abeera mu kanisa pastor ina sente. Yesu ya Luganda. No sanga bawele zanga bali mukanisa bawele za. Batu kamu bunde. Kuchachi. Luachi. Ayagala pastor mulabe. Ategerenti omuwele zono. Wabufunanyi ziwanyo. Hallelujah. Buajina buwasanyo kwa wakwata mungsa wa suguruku mwaye cheta. Yesu ya Luganda. Osoboro kubera ngo wele za katondoru na kuruwa lero. Nenga waliwe chala cho weleza mbwengo manyo weleza Katonda. Biblia yogine ngani Katonda kwe kuagala. Katonda kuagala. Mukama fe Yesu ya baza Luganda. Echechi soka mu mutima gwo. Ngogendo kole chintu chona. Ye Katonda. Chovala batuli mu mulembe. Yesu ya baza Luganda. Ngabana pa unatipache asobola kutia kama vivi kutaka. Kwe gajiri na kuruwa bantu balala. Omuweereza wenna olina okubeera omwegayirizi. Nanedda mu kanisa tulinamu abeegayirizi balinga babiri basatu oli omukyalo omukadde n'olina mwandu n'oli omukyalo yafiirwa bbaawe abo be beegayirizi bafe abomuki ab'omu kanisa. Mukama fe Yesu baza Luganda. Kaakati ffe tuliwo okugejja bugezi kusaba byaffe okutuuka mu kanisa bakugamba wegayirire ku lw'abantu b'ekitundu. Wegayirire ku lwa muganda wo. Yesu yabaza Luganda. Muganda wasobola okubeera mu kanisa nga waliwo ekimulya. Aliko ogwoyo gw'obwenzi. Naye ky'osobola omukolera kiri kimu. Yesu Luganda. Kwe kumulaalaasa mu buli yenna n'omukolako olugambo. Ali bw'ati. Naye nga tumanyi nti ekimuli mu muzimu. Yesu yabaza Luganda. Olina okugwako maaso ga Mukama n'ogamba Mukama ku lwa sisita Jenny Sasira. Mukama fe Yesu Luganda. Muwe ekisa ekyo ekibadde kya mwambala nkimwambula. Osobola okulaba sisita Jenny nti mwenzi. Naye ng'ekyamukwata Yesu baza Luganda kyamukwata ku lulu. Nga Mukama gw'agenda okukozesa kugulira oluggi lw'oyagala okuyingiramu. Olunaku lw'enkya ky'otamanyi. Naye leero ng'obuzimu bw'obwenzi gukyamukozesa. Gukyamukutte. Yesu ya baza Luganda. Gweno gambo ba yende. Agenda kufanga ye. Mukama fe Yesu ya baza Luganda. Agenda kuzikirianga ye. Nofu kula bango mwogira kono na wali buli muntu asoboro musekerera. Ngatoma nyinti gowe nyini gowe zibile kubo. Mukama fe Yesu ya baza Luganda. Abana pakona tuwa nike mikono mukama mpo mukisa. Leto manyi mukisa gwe gokolache. Weguli. Ayinzo kubango yoguo tunde na ye nyini. Mukama fe Yesu ya Luganda. Aina muganda we gw'otamanyi. Naye nga muganda we mwemuli omukisa mune okugenda kuyita mwoyo. Nze nabeeranga ku kanisa ekkanisa eringa abantu bajjudde engambo nga temuli mu kwagala. Yesu ya Luganda. Naye abantu bonna bonna baali abaavu nga baddukira eri Pastor Ben. By then nali nkyali junior pastor. Nga baddukira gye ndi era nga nze abo gye bamikwano gyange. Mukama fe Yesu ya Luganda. Kati waliwo omukyala yagala ng'okumusabira nga alina ebizibu byayitamu. Naye ng'ewa pastor talina budde busabira bantu bwe bati. Kati omukyala ono najja ne musabira nga ne tusaba ne tukkiriza Mukama kino kyavuddewo ekitiibwa n'ettendo kiddire Mukama ate kaakati kino
Mukama feye siba za Luganda. Na yenga tena chukumi nechitia? Nechim. Aina kalimuka kola kola nga usigaro. Nali mpita mumbera nga nzivu. Akayumba kenali nsulamu. Ngenkuba bweto nyambanga aliyebwe. Kazigo. Mukama feye siba za Luganda. Aiteka komao ne wansika yingiza amazi. Hallelujah. Nga wende sulirao. Na yenga ndi kukanisa mperezani. Mpereza mukama. Mukama feye siba za Luganda. Oruna kuruwari rumu wa mchalo. Oruna jana ngamba. Pastor njagala kogera kona hao. Omwavu. Na mugamba chicho ngamba. Na ngamba ntinyina mukama wange gwe nkolera. Yesu siba za Luganda. Mukama wange gwe nkolera aine ebizibu. Na yenna mukugambi yeko. Na mugambi ntolio Pastor Ben. Yesu siba za Luganda. Omukazi ono abadde muzibu nnyo nga balokole sibya yagala. Naye bwe namugambye, ne mugamba wansabira luli. N'agamba gamba pasabe nanga jansabireko. Wow. Yesu siba za Luganda. Omukyano yali nako yali musubuzi kuva China. Yesu siba za Luganda. Konteina zinga bayina gye bazikwatira. Sente nga zaagaana. Waliwo ebyatabuka. Yesu siba za Luganda. Kakati munenga omukyala antwala. Ewo mukyala oli nga tusaba. Haleluya. Nga tusaba. Mukama nga akole ekyama ki? Mukama nga akole ekyama gero. Omwaka gwenjogerako gwali gwa 12, 12, 13 nga gugwako 12. Mukama nga akole ekyama gero. Konteina zenga bazita. Mukama nfe Yesu ibaza Luganda. Haleluya. Konteina zenga bazita omukyala ampita. Yagenda okumpita ngangulinde esimu empya mu biseera ebyo esimu eno yali ya bei nnyo. Haleluya. Angulinde esimu empya anteddeko ne kavuwa sente jali ndoze emitwalo nga 3. Mukama nfe Yesu ibaza Luganda. Ng'okubeera n'essimu mu biseera ebyo kiba kisa kya Katonda. Haleluya. Omuntu esimu gweyitamu ye mwavu gwe nasabira nga simusuubira myadde 19. Naye nga yalina olujjiru ekisumuluzo kyange ekigenda okuntuusa ku mukisa gwa gwe nali neetaaga. Omukyalo n'afuuka patana wa buweereza bwaffe. Nga bwe tuba tugenda mu nkuŋŋaana akuyita n'akuwaayo 5, akuyita n'akuwaayo 2. Sente omukazi ono ze yateeka mu buweereza bwaffe, Yesu ze Luganda, zisukka n'obukadde 7. Kubanga yakuyitanga n'akugamba musumba ki ekigenda maaso n'omubuulira. Mukama nfe Yesu ibaza Luganda. Haleluya. Na yengo omuntu gwayitamu. Ayitamu muntu omwava asembayo. Ebiseera bisinga tulaba baganda baffe nga batandasa. Yensonga lwaki okwagala kwa Kristo tukuli muffe. Mukama ffe Yesu ibaza Luganda. Gwe omubulizi w'enjiri genda okubuulira. Ng'obuulira okutaasa omwoyo ogwo. Guyinza okuba ng'omwoyo ogwo gwe gugenda okutaasa ku lunaku lw'olusembayo. Gw'ogenda okutaasa olunaku lwa leero. Bw'oba wategeera Kristo toli waggulu w'abatamumanyi. Bw'oba wategeera Kristo kati gwe wafuuka muddu w'abali abatamumanyi. Kati oli muddu w'abali abatamiivu. Gw'oyina okwegayirira Mukama ku lw'abatamiivu saasira, Mukama ku lw'abamalaaya saasira. Enjala erina kuluma gwe ng'osiiba. Kubanga okwagala muwendo. Okwagala ku sacrificinga bulamu bwaffe ku lw'abaki? Tetuweereza Mukama ku lw'amagoba, naye tuweereza Mukama ku lw'obwakabaka. Mukama ffe Yesu Luganda. Okwagala tekwenoonyeza byakwo. Abakazi n'abasajja mu Bayibuli abakola ebikulu n'ebyamaanyi ku lw'okukkiriza kwaffe kwe tutambuliramu olunaku lwaleero baawaayo obulamu bwabwe. Kutte ettaala y'okukkiriza bagamba tetugita. Mukama ffe Yesu ibaza Luganda. Haleluya. Ettaala yo Mukama gyakuwadde. Yesu ibaza Luganda. Oyina okuginyweza mu buli mbeera yonna no matter what. Mukama ffe Yesu ibaza Luganda. Tulya sadra kibisa kinabiri leero. Banyweza ettaala y'ekigambo kya Katonda. Leero tubasoma ne tuddamu amaanyi. Mukama ffe Yesu ibaza Luganda. Abasajja abatume banyweza ettaala y'obulokozi. Amakomera gajja gye bali ne tebawanika. Bagamba bwe mpanika waliwo 10 ezigenda okufa. Waakiri okufiirwa obulamu naye nga nnyimiridde ku lw'amazima.
Mukama Yesu Luganda. Abalokole batunyiza okunobye kati nova mu kanisa. Bani kakukubira simu ngolika wekolera bibye. Lwaki banjogerera ebigambo? Mukama Yesu Luganda. Lwaki ya bali tebintu ku kanisa ne bagabira sitagu ne sagu ne sonze ne batampa kitegeza bansosola. Tewayitibwa kukuwa bintu. Tewayitibwa kukuagala. Naye wayitibwa kuagala. Hallelujah. Mukama wa Yesu baza Luganda. Ekigenda okufuula ebikolwa byo ebiramu. N'ekigenda okufuula obuweereza bw'obulamu. Kwe kuagala kw'obikoleramu. Mukama wa Yesu baza Luganda. Kwe kuagala kw'okola ki? Agenda agamba nti okwagala tekwenoonyeza byakwo. Lwaki okola by'okola? Yesu yabaza Luganda. Osanga omuntu ng'alina omuntu gw'aweerera. Yesu Luganda atuuse alina sisita gw'ali mu kuweerera. Amuweerera sikuloba neegundi alina okwagala. Bulaza guno alina okwagala naye nga talina kwagala. Gw'aweerera alina w'amuteegedde. Sukulu fiizi ze nnamuteeka. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Haleluya! Alina kyakola ki? Bw'ogolokoka okuweereza Katonda, toweerezanga ku lw'amagoba. Omusaala ogwo gwe bakuwa mu ssente, haleluya, gwe gujjawo omuwendo gwonna ogw'okwagalira ogw'obwa Katonda ogubadde ogenda okusiimisa emirimu gyo. Wabula omusumba asobola okukuyambako mu mbeera. Mukama waffe Yesu, naye temutuulanga na musumba ku mmeeza n'omuga musumba kunnanga omwezi onompa mmeka kuba ewa pasita kiwedde bampa kakadde kati gwe onompa mmeka. Kyekiri mu kkanisa z'omu kibuga olwaleero. Yesu Luganda abasinza katuuti wano babasasula. Bwe baba tebamusasudde agenda mu kkanisa ya kikomeko. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda asinzizeeyo. Abakubi b'ennanga wano babakola ki? Babasasula. Bwe baba tebamusasudde waliwo agenda omupaaza agenda mu ennyingi. Abaana bano nga balowooza baweereza Katonda naye nga baweereza Lusifa butereevu nga tewali mpeera. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Haleluya! Nga tuweereza Yesu. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Tulina okumanya nti okuweereza Kristo kwetikka musalaba ku lw'abalala. Ekikukyusisa obulamu bwo, olage ebikolwa ebirungi eri abalala. Yesu yabaza Luganda. Kubanga gwe oli ttaala, abalala balina kulabira ku gwe. Nnina gye nnali ŋŋenza okubuulira enjiri. Yesu Luganda. Omuvubuka yayitangawo teyajjanga mu nkuŋŋaana zaffe naye nga andaba kyenjo gyeyo. Ne bagenda okuyita ebbanga namusanga omuvubuka yalokokanga muweereza. Teyalokokera mu nkuŋŋaana zaffe. Naye namusanga yalokokanga mu ki? Naye yaŋŋamba musumba. Ekyansikiriza okulokoka nayitangawo ne nkulaba ne neegomba okubeera gy'oli. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Singa yansanganga mu bbaala. Yandirokose. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Neegomba okubeera ky'okola ki? Neegomba okubeera ky'oli. Nange neesalawo okulokoka. Bayibuli etwogerako nga omusana gw'ensi. Yesu yabaza Luganda. Etwogerako nga omunnyo gw'ensi. Tagambye tuli munnyo gwa bulamu bwaffe naye tuli munnyo gwa nsi. Tulina okuwaayo obulamu bwaffe nga saddaaka abalala basobole okulaba Kristo okuyita mu ffe. Abaana ba Katonda, Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Kristo abeera mu ggwe kubanga okuumye ekigambo kye mu ggwe. Weewaddeyo mu kugumiikiriza kwonna mu kusomozebwa kwonna n'osalawo nti kantambule ne Kristo. Mukama waffe Yesu Luganda, omubiri gubanja bingi. Ogw'abasajja gubanja abakyala era ogenda kubasisinkana abanyirira. But will you make a decision? Mukama waffe Yesu Luganda, n'ogamba ku lwa Kristo waliwo agenda okunneetaaga enkya. Singa mpaayo obulamu bwange okugenda nga bwe njagadde, Mukama waffe Yesu Luganda agenda kuntuukako nga kyagala sikirina. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Haleluya! Natuukako mu challenge, neetaaga ssente naye nga ssente we ziina okuva ate wanzijja ku Kristo. Wanzijja ku ani? Ku Yesu. Naye nga ntulira abantu b'omu byalo gye nagenda nga ne mbuulira enjiri ng'abantu bano banneetaaga. Ntuuka nga bamanyi nnyina kye mbatwalidde. Ne nkubamu akafaananyi
kigenda kuba kitya. Yesu wa Uganda. Okutuuka nga bansubira muyina nenga namwegaana dda. Nenkomekereza nga ntansaze okukwata kubo lya Kristo. Mukama nfe Yesu wa Uganda. Omwana wa Katonda oba wasalawo okuweereza Yesu. Mukama nfe Yesu wa Uganda. Ekigenda okunyweza emirimu gyo gibeere gigye kwe kwagala. Kukola ki? Kwe kwagala. Okwagala kutandikira mu kanisa mwennyini mwoli. Bwe mubeera abaweereza nga muli mu kanisa nga muyina okwerumagana. Muli mu kanisa naye muyina empalana. Mwewalana. Muli mu kanisa naye muyinako obuggya. Yesu Luganda, manya nti nkyali wala ne Kristo okubeera ng'afugira mulamu gwange. Omuntu atambulira mu kwagala. Mukama ffe Yesu baza Luganda. Basobola okumulaba ng'omusiru. Basobola okumulaba ng'atagasa. Yo yayewaddeyo okukuuma ekigambo kya Katonda. Okukuuma ekigambo kya kijja n'omuwendo omunene. Yesu baza Luganda. Naye ng'ate mwe muli obulamu. Haleluya. Enkomerero ya byonna kiba kitiibwa. Kankunyumizeyo akagero. Gamba nti akagero. Yesu baza Luganda. Haleluya. Enda kunyumiza akagero ka nsigo ganti ensigo. Ensigo. Haleluya. Waliwo obwakabaka obumu. Kabaka yatuuka ekiseera. Yesu baza Luganda. Ng'agenda kufa. Naye nga talina mwana. Agenda kudda mbigere ebye. Yesu baza Luganda. Ne batuuza abakadde b'ekkanisa. Abakadde bobwa kabaka. Ne bababuuza tugenda kukola tutya. Singa mba nga nfudde ani agenda okudda mbigere ebyange agenda okuddawo nga kabaka. Yesu baza Luganda. Omukadde omu naawe ekiteeso n'agamba tuyina families nnyingi ezirimu abavubuka abalungi era ab'empisa. N'agamba tugende mu families zino tukuŋŋaanye abavubuka bano tubawe ekigezo. Gamba nti ekigezo. Haleluya. Oyo anaakiyita yagenda okufuuka kabaka. Ne bagenda ne bakuŋŋaanya abavubuka nga 30. Yesu baza Luganda. Bonna ne babatwala mu lubiri. Abantu baali bangi nnyo babalonze mu famiri ez'enjawulo. Yesu baza Luganda. Ne babatuusa mu lubiri ne babagamba ebigambo bino. Ne babagamba tugenda buli muvubuka muwe ensigo. Gamba ensigo. Naye anaabeera omwesigwa, anaasinga okuba omwesigwa eri ensigo emuweereddwa okumala emyaka 3 yagenda okubeera kabaka. Haleluya! Yesu baza Luganda. Yesu baza Luganda. Jamaka kajira kabawala. Mukama nfe Yesu bazibwe. Bona ne baba we sigo. Yesu baza Luganda. Ne batambula ne baddeeka. Buli muntu n'agenda nga yeetegese okulabirira ensigo eri. Okugisimba wajimu awasinga. Haleluya. Ne batuuka. Buli muntu n'agenda asimba ensigo. We yalowooza nti we wajimu awasinga. Mukama nfe Yesu baza Luganda. Ne balinda ensigo wiiki esooka. Ne balinda ensigo wiiki eyokubiri. Ne balinda ensigo wiiki eyokusatu ensigo ne zigaana okumera. Buli muntu alinda ye. Yesu baza Luganda. Wagenda okuyita emyezi 2-3 ng'ensigo ziganye okumera ensigo zaali za miyende. Yesu baza Luganda. Ne zigaana okukola ki? Kaakati omuvubuka omu kiyava agamba nti nfunye amagezi. Gamba naafuna amagezi. Mumanyi Bayibuli yogenda gamba mubeere bagezigezi ng'abaana baki? Naye tetugamba nko nti mubeere baana baki? Haleluya. Kati Shaule bera mugezigezi ng'omwana w'omusota. Naye toba muki? Toba mwana wa musota. Abamu bayagala okubeera bagezigezi ng'abaana b'emisota ate ne baba misota gyennyini. Mukama nfe Yesu baza Luganda. Kaakati omuvubuka omu agenda okwetegereza ensigo eyabaweebwa ng'ekika ky'omuyembe akikola ki? Akimanyi bulungi. Yazuukuka kiro. Gamba kiro. N'agenda mu muyembe gwabwe tewali alaba. Waliwo ensigo ezaali zimeze. N'akuulayo emu n'agenda we yasimba eri n'agiggyayo.
wali wawe nsiko naji kasuka wala tewabera wajira banagama nti ya chusize nsiko naji kasuka ya geno jinyo yunga no kufunde tani so kufunda mwakama mfe Yesu yiba za Uganda na teka weno ogendo kera kumacha nga wali wongu na ugumeze Yesu yiba za Uganda it's a problem. Nabona bagenda okera kumacha kuba bakeranga kumacha buli muntu nagenda alingiza munneji ya simbe iye bagenda okera kumacha nge yono yakoze echi yameze nibagamba zimera Yesu bazo Uganda na yetu koze tutya nowo kubiri nayi amagezi Yesu bazo Uganda na ina agenda afune nsige meze na ajiteka ungamanyi ya soso gaiya nowo kusatu nowo kuna paka kubavubuka abiri mu mwenda Yesu Uganda omuvubuka asemba ye yandi baddo wasatu Yesu Uganda yebe yalabe yenge ganyo okumera amina na abivako na agamba kira bike yange teri kolachi teri mera haleluya teina magezi gonna teina kuyiya konna ntio bambereko chenkole nsige kolechi yagambe eno gye bampa negano okumera bazibye zabali zimeze kira bika ibagenda okubera bakabaka Yesu bazo Uganda haleluya echalo chonna nebarandiko okulambula emiti gy'abantu bano n'emiti n'ejandiko okukula nejikula abantu nga balaba balina go batuka ko nga gunyirira nnyo okusinde gye bali bagambo yagenda okubera kabaka Katonda wali Yesu bazo Uganda bagenda okutuka kugwa gundi nga ategwa ogunya ne bagambo yagenda okubera kabaka okutuka kugwa muvubukono nga tegwamera bazadde bo muvubukono Yesu bazo Uganda omanyi kiba kibi okubera no muntu atalina kyagasa Yesu bazo Uganda bazadde bene bamuchawa mikwano gene gimuchawa ne makale yafuna chance eyo kusobola okubera kabaka neti yagikozesa oyinza otya obutaba na magezi mukama fe Yesu bazo Uganda emiyembe gy'abantu ne gikula ne gisituka oluvannyuma lw'emyaka esatu Yesu bazo Uganda nabagamba buli muntu atemo omuti gwe yajja mu nsigo buli muntu akomyewo kye yajja mu nsigo eyamuweebwa abantu bonna ne bajja ku lubiri okulaba agenda okulangirira okubeera kabaka Yesu bazo Uganda wali wabavubuka nga balabiridde emiti gyabwe era buli muntu yenayenanga nga gwayagala baba bali awo Yesu bazo Uganda haleluya Filipo n'ayisaawo omuti abantu bayimiridde bali ne bali w'ekkubo ne bakuba enduulu kabaka waffe wuyo bwe yatuusanga omuti wali mu maaso ga kabaka nga baguteekako erinnya lye nga baguteeka wali naye ng'atuula wali haleluya bagendanga n'abagenda okukuma emiti gyabwe ng'agenda n'abasajja be nga babiri namugamba beera wali webaguteeka tebagukyusa era abavubuka nga babeera wali bakuumye omuti gwe n'owookubina aleeta ogugwe ne baguteekako erinnya naye nadda wali abakuumi ne bamukuuma kakati ono omuvubuka omusirusiru n'agenda weyasimba ensigo n'atakulayo agenda okutuusa nga ya kitundu ettaka lyagi lya yavunda n'ajjayo piisi eyo y'ekitundu naye n'agenda nayo Yesu bazo Uganda okutuuka ku lubiri waliwo ekkubo panvu naye nga abantu bali bbali n'ebbali abamu bayola nfufu ne bamuyira mu mutwe kama teri ayagala yalemererwa bamugamba omuti gwe guliwa nti yagaana okumera Yesu bazo Uganda abamu nga bayisa mikono mu bantu ne bakubba engolo mu mutwe agenda okutuuka wali maaso ga kabaka nga jjudde enfuufu omutwe guzimbiye obumonde mukama waffe Yesu bazo Uganda ne bamubuuza gwe kyava mu nsige yakuwebwa kyekiriwa n'agamba kabaka nasimba ensigo nengiteekako obusana buli kimu kyonna naye yagaana okukola ki yagaana okumera namugamba kiki ekiraga nti yagaana okumera n'alaga piisi yakola ki yasigalawo haleluya abantu nga bagamba nooza owulira olube amina kale ne bamukwata ajjudde enfuufu ne bamuteeka wali naye naye n'atuula ku kisigo kye tebawandiikako na linnya kuba yeekayika yali yeetalina muti kyali kiragirawo nti ekisigo kikye
Iranga tena yagala kusembera kisigo cheba inzo chimusibako ne batera batwalo omutigo. Yesu yabaza Buganda. Kakati omwogezi navayo omwogezi w'olubiri. Navayo n'agamba Buganda. Twebaza Katonda nti oluvannyuma lw'emyaka esatu ndoza buli muntu ategedde ani agenda okubeera kabaka. Bonna bonna abantu ofukosi wali olaba omutina ogusinga obunene. Mukama ffe Yesu Luganda ngeri nnya lyagenda okubeera kabaka balikolaki? Balirina. N'agamba naye nga tetunnabakwatula linnya lyani agenda kubeera kabaka. Kubanga kirabika basingolede mwamulabye dda. Katusooka tubabulire ku kyama ekyali ku nsigo ezabaweebwa. Yesu yabaza Luganda. Omwogezi n'agamba twakwata ensigo ezo zonna ne tuziteeka mu sefuliya etya ne tuzifumba okutuuka ku ddaala nti tekuliko n'emu yali esobola kumera. Yesu yabaza Luganda. Naye kyewuunyisa nga 329 bonna balese emiti ejava mu nsigo eyasimbibwa eyafumbibwa ke kabodi na kalaga nti bakyuse ensigo ne baleta ensigo endala. N'agamba nti omuntu yekka eyali omwesigwa eri ensigo eyamuweebwa yono. Naye ng'ebivumo bye yali ayiseemu ku kyalo emikwano nga gigenze kuba tewali wayagala kubeera mukwano gwa yalemererwa abazadde nga bamulaba ng'ekitagasa bwe tugolokoka okukuuma ekigambo kya Katonda ebiseera ebisinga tulabika ng'abasembye. Mikwano gyo gikulaba nga tofaanana nga bwe wali ofaanana luli eyali yeemyusamyusa nga tokyali yeemyusa ng'olabika ng'akoze ki? Ng'asembye. Naye lwaki obikola? Waliwo ensonga okuuma kigambo kya Katonda. Mukama waffe Yesu yabaza Buganda. Abaana bakonda bangi bawanyisizza ensigo y'okwagala okutuufu okwa Kristo ne bafunayo okwagala okulala era bakoze ebintu ku nsi Mukama waffe Yesu Luganda nga birabika ng'ebya Katonda naye nga Katonda agenda kubyegaana. Atuka kugambe sikuyita nga kukutandika kanisa. Sikuyita nga kukusumba bantu. Nali nkuyise kubeera mwegayirizi mu kanisa. Watandika ddi okusumba abantu? Bwe nali mu kanisa yagwo nenda banga abantu bawaddeyo sente nyingi mu kibbo nange nentegera ndi kakati bwe naba nga nze pasita zigenda kubeera zange. Nentandika church. Mukama waffe Yesu Luganda. Ntandika kanisa teyagitandikira mu kwagala ali mu kusumba bantu. Teyagitandika nti yawulira eddoboozi lya Mukama ali mu kusumba baki? Ali mu kusumba bantu. Ye agenda mu kuzikirira. Ne basumba Mukama batabataasizza abatwala mu kuzikirira. Ensigo y'okumera si kye kikulu. Naye ekikulu kye kigambo ekyayogerwa anaasinga okubeera omwesigwa. Kye babagamba. Bano baatandika okudduka bagende bajje ensigo zaabwe gye baazisuula naye emyaka esatu n'ensigo gye yagisuulamu baagirima dda. Waliwo yagijjayo n'agisuula mu mugga n'alaba ng'amazzi gagitwala n'agirenga n'agamba ebuliddeyo tebakyali bujulizi n'atamanya nti wanudde agenda kugyetaaga nga takyasuula gifuna. Waliwo olunaku era abaweereza ba Mukama nga beevuga naye ng'ensigo y'amazima baagitunda. Nga bagezaako okwagala okuginoonya tebakyasobola kugifuna. Waliwo omukyala omubamuyita Judith Babirye. Mukama waffe Yesu Yesu yabaza Luganda. Judith Babirye alina obulumi ku mutima. Yesu yabaza Luganda. Yaweerezanga Katonda nga mwavu. N'ayimba ennyimba nnyingi nga mwavu. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Era nga Mukama amuwa obugabirizi obusaanye. N'atuuka ekiseera. Yesu yabaza Luganda. N'ayagala okusukuluma. Haleluya. N'awanyisa ensigo ye. N'awanyisa ki? N'awanyisa ensigo ye. Bwe yamala okugiwanyisa, sitaani n'agitwala. N'alowooza nti agenda kutambulira mu bulamu bulungi. Kumbe sitaani mulimba. Devo n'amusuubiza okumuwa omusajja yamuwa bba wa munne. N'amulaga nti bba wa munne amwagala nnyo. Mu kaseera we yali amwetaagira n'amudisappointinga n'addayo ewa mukyala we.
Yebu watu sitani wa agamba nakumala kati. Mwakama feyesi bazaruganda. Judi shirabiri. Anonya jia sure nsigoye. Na yeri wala nyo. Mwakama feyesi bazaruganda. Yatandi kukole mikwano naba ntumensi. Tandi kukunyimba mbivurubi ensi. Au yari ya mazo kugenda. Yo na kulebamu anointinga. Ulebamu dedicatinga. Elio wakabaka wa Lucifer. Bamu subiza obwa member wa parliament. Era nebamumuwa. Olunakuleba luyalaira. Olunakulebamu dedicatinga. Okubera full member. Mbwa kabaka wa chizikiza. Yagenda. Judith Labidie. Mwakama feyes Luganda. Yawanyi sinasigoye. Yayimba ngenyimba mukwagala Judy Sabirye ngaluyimba na rufurumia asoka dusibire nakwana ngali ku rusoza akabiri yakatonda ku ruyimba nokutuso runa ku rwa lero kizibwo okusanga mu Uganda kanisa ngatayimba nyimba za Judy Sabirye. Wow. Mukama fa Yesu baza Uganda. Kubanga nyimba ze zali kamanyi zali ko moyo zavanga mukwagala wali wo muwendo gwaziriko. Wow. Waliwo sadaka ya ziriko. Mukama fa Yesu baza Luganda. Nakomekereza nga tuse biro ne yegano kwa galoko. Asobola kufuna ki? Era nawe wakayimba kayimba abantu bakategera. Nagamba nti omulevi we yasulo mu Samaria nakola ki? Omu Samaria na alonda. Nga kyagezaako okutegeeza nti byalinga acha achayimbira Katonda. Haleluya. Abalokole tebamufanga ko tebamuwanga byaliyagala. Naye kati yo Musamaria ya mulondo Musamaria yo yatasinza Katonda bebensi bebamonda kati ya gaggawala. Sitani ya mufosinga okuyimba ekyo nenga takyagala. Kati ye Yerusalinga muzungu. Na si muzungu kiba kimenke. Mukama fe Yesu yabaza mu Luganda. Naye ajjukira ebiro biyaweereza nga Katonda. Haleluya. Ngaligwa mu mutima gwe munda. Let me tell you people, mukama fe Yesu z'u Luganda. Hallelujah. Ekigenda okujjuza obulamu bwo. Owulirenga yegwe. Ofune emirembe mu kuweereza ko Katonda kwe kwagala. Tokola ki? Okwagala kwe kutugatta ne mukama waffe Yesu. Ne tufuuka bumu naye. Mukama fe Yesu baza Luganda. Nitufuka bumu naye. Haleluya. Bwoba toyina kwagala nga gw'otambulira mu mpalana mu bujja mu busungu mu bukyayi byokola byonna byonna obikola lw'amagoba. Mukama fe Yesu baza Luganda. Togenda kusobola kulaba bwa kabaka bwa Katonda ate kya togenda kusobola kuweereza Yesu. Haleluya. Jigenda kugenda na fembu ya kabaka. Waliwo olunaku ne wankubadde ng'olidde ebintu by'ensi bingi n'olunaku lw'ogenda okuva mu mubiri nga tokyabyetaaga byonna. Muve mu nkaana z'ebibanja. Oboli atuteka politika ka politi nga akuyingidde futi ttaano muleke. Tolwanagana naye. Mukama fe Yesu Uganda. Tunuulira Katonda yagenda okulwanira olutalo. Mukama fe Yesu yibaza Uganda. Yagenda okulwanira olutalo. Deva asobola okukozesa oyo n'akuzikiririza ku ttakali. Mukama fe Yesu yibaza Uganda. Beera contented n'ekyo mukama kyakuwadde. Olunaku lumu nagenda mu kyalo nasanga taata wange myaka 96. 96 years akutte jambia. N'omugongo tegukyasobola kutambula bulungi. Waliwo omugagga yali ku kibanja kyaffe Mangeri asazeeko paati. Atuyingidde futi nga 10. Naye nga wawanvu. Taata ng'agenda kulwana lwa kibanja. Bali mu kusimba mikondo. Naye akutte jambia n'okumuzitobere muzitobere. Mugamba taata olagawa. Yesu Luganda. N'angamba abantu bano bagenda kundaba olwaleero. Yesu Luganda. Ne mugamba nedda ebyo twabikozeeko dda byawedde. Yesu Luganda. Okakasa mwabikozeeko ne mugamba twabikozeeko dda byawedde twabifundidde ne lawyer gido. Nenga tuna bakufuna lawyer yadde. Mukama fe Yesu Luganda. Awo nadda mu amanyi.
netukoma wa wakanga awulira kati ateredde omuti omutima nete waita banga nete waita ndoza mwaka haleluya nali mulaba walinga bamutadde mu lujja batadde ke kifananyi ku kesi ye mukama fe Yesu baza Luganda haleluya nenzi jukira yali akutte jambi yangagana kulwanira kibanja kati ngali mu kesi ngane bakitwala kyonna tasola baga amanti banange temutwala naye mu kiseera ekyo nga waliwo byayagala nga waliwo kye yeetaaga emirimu gye mirungi gye yakola ng'ali ku nsi nga gyawulira gyeyagala gimwetoloole mu kaseera akaseera nga maama wo takyasobola kukusemberera omwami wo nga takyasobola kukusemberera Yesu yabaza mu Luganda nga pasita wo takyasobola kusembera w'oli ani gwe weetaaga mukama waffe Yesu yabaza Luganda wakati nga tukola byonna Yesu yabaza Luganda tumanyenga nti obulamu buno si bwaluberera wakati nga tuweereza twagalize kuba ekyo kyoyagaliza muganda wo kikyo Yesu yabaza Luganda kikyo ate emirundi egitali gumu egitali ebiri wabula enkumi n'enkumi z'emirundi kubanga guli kubisaamu emirundi nkumi na nkumi mukama waffe Yesu yabaza Luganda tulongoose emitima gyaffe bwe tuba nga tunatambula ne Kristo nga bweyagala okugenda mu ggulu manya ne muganda weyagala okugenda mu ggulu osobola okubeera nga muganda waliko ekizimu ky'obwenzi kimubonyaabonya naye ng'ate ggwe oliko omuzimu gw'obusungu mwenna muli boonoonyi Yesu yabaza Luganda mwenna muli baki mwenna muli boonoonyi asobola okubeera nga muganda w'omubbi naye ng'ate ggwe olina obukyayi mwenna muli boonoonyi waliwo abaweereza abamu nga baba tebannategeera kibi kye haleluya yeeraga ng'omutuukirivu kuba ye bw'ayenda ayendesa amagezi bw'ategeera nti sisita gundi yafunye olubuto mukama waffe Yesu yabaza Luganda namweta mu kkanisa namugamba wuuyo omwenzi asinga omusanga akutte ejjinja ng'agenda kukuba olunaku eri omu ne baleeta omukazi eri Yesu mukama waffe Yesu yabaza Luganda baleeta omukyala ono yali mwenzi ne bagamba Yesu tumukwatidde mu kikolwa mwennyini mukama waffe Yesu yabaza Luganda mu kikolwa mwennyini ng'ayenda amina n'agamba naye Musa yatugamba tumukuba amaki amayinja gwe oyogera ki Yesu yabaza Luganda bali bamutega muki bali bamutega mutego Yesu yabaza Luganda ekisooka haleluya bali baagala kumuteekako bbala lya musi ekyokubiri nga baagala abagaane okumukuba amayinja bamugambe nti amenye amateeka gaane amenye amateeka ga Musa era basobole okumuttirako baali baagala abantu bonna bonna bamukyawe singa yagamba nti mumukube Yesu yakakana wansi n'awandiika etteeka eddala ku ttaka yawandiikawo etteeka lya kwagala mukama waffe Yesu Luganda n'ayimirira nabaga kimwogera kituufu kimwogera kiki kituufu naye atali mwonoonyi mummwe yaba asooka okukwata ejjinja erisooka amukole ki amukube bw'amala okwogera bw'atyo Yesu yabaza Luganda buli muntu ekibi omwoyo wa conviction alumiriza ekibi n'omusango n'agwa ku buli muntu yenna buli muntu aliko okwekuba mu ttooki n'alaba bubi bwe Yesu Luganda oli alaba bwe yaloga neiba n'afa n'atwala ekibanja kye oli n'alaba bwe yawa embuzi ya munne obutwa mbu yali emuliira amalagalage n'ajja n'agafuyirako dayizoni zijje zirya stupid tuisimba emmere yaffe nga zituliira emmere yaffe n'agafuyirako dayizoni embuzi nezidayeka nezikunkumuka nezikola ki nezifa hey hananka lizindira amalagalaga nka kati nange zikozeeki nange zifudde mukama waffe Yesu yabaza Luganda buli omu n'alaba ekibi ekyali munda mu ye haleluya buli omu n'alaba ng'ekibi kye kimutwala mu ggeye na butereevu ye yasaana okubeera nga yakubwa amayinja buli omu n'alaba obwenzi bwe yayendanga naye nga tewaliwo n'omu yamukwatanga baatandika mpolampola okusuula amayinja olinga dda mpolampola emabega mu kibiina n'atambula n'agenda n'agamba nze nsaana okusaasirwa omulembe guno kasita tumanya nti bannabaffe kutukwata mukama waffe Yesu Luganda ffe tusooka okukuba eki okwagala kwa Kristo kuvudde mu kkanisa
Mukama fe Yesu yebaza Buganda. Haleluya. Amaanyi g'abaana ba Katonda gali mu kwagala. Ekkanisa bw'ebeeramu okwagala, Omwoyo Omutukuvu abeera afugira mu kkanisa eyo. N'osanga sisita ng'alina engatto nga 12. Naye waliwo munne alina ekigatto kirimu n'ekituli wakati. Naye tamuwasekerera musekerere. Nebaza Mukama kubanga Mukama mpadde omukisa. Mukama akuwadde omukisa osobole okufuuka omukisa eri abalala. Bw'obeeranga ng'oli mu kkanisa ng'olina ssente, Mukama ffe Yesu yabaza Buganda. Ne bagamba twagala kugula mabaati, n'osasula twagala kugula mabaati, manya kino, Mukama akuwadde omukisa. Yesu yabaza Buganda, osobole okufuuka omukisa eri ekkanisa. Ssente z'olina sizizo. Era mu kuzikwata okuziwaayo, Yesu Luganda, teweewaana n'ogamba nti nkoze nnyo. Gulumiza erinnya lya Mukama mugeye, Mukama nkwebaza kubanga wandaba nga nsaanidde okubeera nga nkozesa mu kaseera kalinga kano. Haleluya. Naniko omukono gwo mu bbanga, buli eya mayiya 2-5, nenda kuleetayo mu ssumba 5, ne mukuba engalo nnyingi. Haleluya. Ngenda kuleetayo akakadde. Nenda kuleeta kaki? Kakadde. Haleluya. N'okuzimba n'ozimba mukaawo. Yesu yabaza Luganda. Hey! Kali kali kamanyira nkalowooza ndi levo yaako. Naawe leeta akakadde. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Haleluya. Ebiro bisobola okutuuka ng'osobola okuwaayo akakadde. Ebiro ne bituuka ng'osaba 12,000 ogenda ofuna ekikomando. Ogenda ofuna kiki? Buli kyonna kye tulina kya Mukama. Bw'abeera Katonda akuwadde ekirungi, mwebaze ng'olutata. Kubanga asobola okukikuggyako n'akiwa muganda wo. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Bwe tuba n'okwagala munda mu ffe, obulungi bwa Katonda bweyongera bweyongezi okukulukutira mu bulamu bwaffe. Ekisa kya Katonda kibeera mu naffe. Era enkomerero yaffe egenda kubeera ya buwanguzi. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Okwagala nga mmaliriza. Haleluya. Olukungana lugamba preparing the bride for the coming of Jesus Christ. Or preparing the bridegroom. The bride for the groom. Mukama ffe Yesu Luganda. Okuteekateeka omugole. Haleluya. Eri omwami wagenda okujja okumukola ki? Okumutwala. Kale kino kye kibeerawo. Nga muteeseteese omugole awaka, muba mukkiriza nti omusajja ajja. Kiki ekiba kibasika okwagala okubeera mu masekati gaabwe? Haleluya. Onabe onatandika okulowooza ku mukyala we kati alieri bamulongooseza, bamukozeeko byonna. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Tebakyayita mannya, bayita darling. Sitat agamba ntuuka ddi waali ne mulaba. Yesu yabaza Luganda. N'asooka akola byonna, n'aggyayo akasente akasembayo asobole okutuuka eri omukyala. Mukama ffe Yesu Luganda, okwagala nga okubakola ki? Kwe kubagatta. Kwekubasika. Haleluya. Yesu yabaza Luganda. Okwagala okwo kwekugenda yegenda okubeera magnet y'omwoyo gwo wakati wo ne Kristo ngaze. Yesu yabaza Luganda ye magnet ey'omwoyo gwo. Haleluya. That love will join you together with Jesus Christ. Ekigera tugata ne Yesu si kugoba emizimu ku bantu. Ziga tugata ne Yesu siku okubuulira enjiri ennyama wanga. Haleluya. Ekigendo tugata ne Yesu kwe kubeera nga twakolera mu kwagala. Nga twasasula omuwendo ku lw'okwagala. Twefiiriza ku lw'okwagala. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Nagenda ng'ekyenjojo naye nga bakusuza mu kayumba ka busa wansi waliwo enfuufu. Muli enkukunyi eza buli kika. Enkukunyi muzimenyeze zeete envunza. Yesu yabaza Luganda. Ne bakuterawo akakeeka n'akasuuka ne weebikka. Mukama ffe Yesu Luganda. Nengeya ne mmalayo wiiki mbuulira nji. Nga bakwetera ebyokulya n'osokka n'onzirika mu luutu. N'omala n'onzuukuka n'olya. Ne bakugoyera akalo nga paati esinga nfuufu.
mukama fe yesero yesi bazaboruganda ne enso ekyalinga kintu tete kuwabiranga kulya nandi badoku sura okoba okwebaka mukama fe yesero ganda mission yabangi ntri ya mioyo jabwe yesi bazaboruganda biranga neba kawichi nekola chi negwa ko nganchimanyi bulunyi nti wanosiwe wafe kasa maliza, maliza mission ya mukama nina kudaye wafe neba kengabwe jaza yesi bazaboruganda olunaku lwalirumu nali ngenze yeranga ndi mukayumba akome bansuziza okugumikiza kwali kunji n'okuyiganyizibwa okw'omwoyo kwali kunji naye mbandi yawo neba sem nakava okuweereza nenda okulaba Museveni ngaze yali n'abasajja babiri abaali bamutambulirako ebbali n'ebbali bombinga bali mumasuuti bwe yatuuka we nali nampa omukono nankwata mu ngalo n'anyenya omutwe kamafe yesi baze Buganda n'akyuka n'akola ki n'akyuka n'addayo kaali kabonera kaali kategeeza nti Kristo angambye tuli wamu ffenna yaayaananga mu byonna by'okola obeere wamu ne Kristo newankubadde ng'olaba yesu yaze Luganda waliwo amagoba ku sayidi yeri haleluya amagoba ga bulimba gakutwala mu disappointment gakutwala muki mu disappointment ky'oyagala okutuuka ko toli kituukako ekkubo lyokka eritutuusa ku bulamu ly'ekkubo ly'okwagala abaana bakonda muweeyo omuwendo gwammwe ku lw'okuweereza Katonda bwe zibeera ssente ziweeyo nga waliwo ekyetaagisa okukola oyina embuzi nnyawaka yesu yebaza Luganda ekkanisa yeetaaga kugula butebe bali mu kusonda sirina weebale kubanga toyina akaanako boda boda bwe nakakuba n'ekamenya amagulu ogenda kuzitunda zonna bakusange ku kitanda ng'okaaba naye mukama ndi mudduwo lwaki mukama tewannyambye nti oye Katonda ogw'osinza mukama ffe yesu yebaza Buganda haleluya ky'okola ku lwa mukama buli muntu agenda okutuula mu katebe ako eggulu ligenda kutunulira ggwe mukama ffe yesu yebaza Buganda kati waliwo omuntu ali amabegawo okugula microfone eno gye njogererako mukama ffe yesu Luganda nga yateekamu ssente ze buli njiri lwekuulirwa akawunti y'ejjula ey'obwakabaka yesu yebaza Buganda waliwo omukyala mu kkanisa yaffe yesu yebaza Buganda omukyala ono yali ayita mu mbeera yali lubuto mukama ffe yesu yebaza Buganda naye agenda nga n'agula akaveera k'amatooke n'akaleeta mu nnyumba yange eka haleluya ate emmere gitwalawa ya musumba mukama ffe yesu yebaza Buganda naga n'agula ennyaanya butungulu biki n'abuleeta mu nnyumba waka yesu yebaza Buganda abirese wa pasita haleluya ng'akikola mu mbeera ya etaali nnyangu yatuuka okuzaala n'agenda mu ddwaliro mukama ffe yesu yebaza Buganda baali bamuloga ng'omwana bamuvunza yenna ne yeetoolola amasira yatuuka mu ddwaliro mukama ffe yesu yebaza Buganda n'agamba basawo bakoze kyonna ekisoboka kigaanye mukama ffe yesu Buganda ne tuyingira mu kusaba wakati nga tuli mu kusaba omuntu omu n'abikkulirwa ng'alaba bamalayika bamukama bali mu nnyumba yange babuuza ono gye batusindika okugenda akola ki akola ki mbuweereza akola ki agenda okulaba batuuka mu sitowa basanga obuveera bw'emmere bonna bwe twali edda nga gye buli babusanga haleluya ne bagamba nti yakola ekyo n'agamba nti ku lwa kino tugende yesu yebaza Buganda ne bagenda bwe nawulira ekyo mukama kyali atulaze ne ngamba kiwedde omukazi wakati ng'abasawo bamuvuddeko mu kusindika omwana amasira ge gafuluma yesu Buganda ne bavaawo bwe baavaawo yasindika yekka omwana bagenda okutuuka ng'omwana amusindisa ate omwana nga mulamu mukama ffe yesu Buganda omwana nga muki omwana nga mulamu yesu yebaza Buganda ebikolwa byaffe eby'okwagala bye tukolera mu mutima ogw'okwagala bye bikolwa ebiretera okujjukirwa mu maaso ga Katonda mukama ffe yesu Buganda ojjukira omukazi gwe bayita Tabitha yafa abakazi bannamwandu ne bakwata engoye ne bagamba Petero yesu yebaza Buganda namugamba Tabitha tayina kufa kati
Laba zino engoye ffe tubadde twambala ku lwa Tabitha yabadde atutungira. Ate nga tuwaza bwerere. Yesu yabaza Luganda. Bwe yazitunulira omusajja wa Mukama n'agamba nti nfunye kye ngenda okutuulako okukabirira Katonda. Mukama ffe Yesu Luganda n'agenda mu maaso ga Mukama n'amukabirira omukazi n'adda engulu. Yesu yabaza Luganda. Haleluya. Ebiseera ebisinga tukabirira Katonda. Mukama njagala kino. Mukama njagala musajja. Mukama naye waliyo waddeyo saddaaka egenda okuweesa omusajja gw'oyagala. Nabagambye buli kimu kigera na saddaaka. Naki? Na saddaaka. Naye ekyenjawulo ku saddaaka ey'okwagala teba ya ssente. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Haleluya. Saddaaka egendera keba ya kwagala. Waliyo waddeyo ko ku saddaaka okusabira ku basisita abatannaba kufumbira nebo bafuna abasajja abali singo. Waliyo waddeyo ku saddaaka eyo oba gweyagala wuwo. Mukama mpa omusajja nga muli owulire oyagala kuwa omusajja weeragire ne ku bali abakwetoolodde nti nze nafumbirwa mwe muli kuki. Yesu Luganda. Sista gundi bulijja manyira njagala ndabe nga nsamba gauni. Yesu yauze Luganda. Mutunuleko ategere nti Mukama nti siri wa lubalalwe. Nga ddala omuntu ono asaba naye ng'omutima ogusaba si gwa Kristo. Waliwo emitima nga girina ajankula. Nabagambye nti okujja kwa Yesu ekigenda okutugatta n'omugole ekigenda okutugatta ne Kawasa kwe kwagala. Love is the magnet. Yes, yabaza Luganda. Era singa otuukako awali omuntu alina okwagala n'otwa n'oyogera n'omuntu ono otandika okulira ng'obulamu bwe buzimbibwa ng'obulamu bwe budda bujja. Yes, yabaza Luganda. Omuntu ono nga talina kyakuwadde naye otandika okulira nga Yes, yabaza Luganda. Waliwo ekyegatta ku bulamu bwo ku lw'amaanyi g'okwagala gabeera mu mutima gw'omuntu ono. Ekireeta enjawulo mu bulamu bwaffe abaweereza kiri kimu. Love mwokolera ebintu. Kwe kwagala mwokolera ebintu. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Haleluya. Okwagala saddaaka. Ogendaga okwagala tekwenoonyeza byakuwo. Okutambulira mu kwagala kwe kutambulira mu kigambo kya Katonda. Ekikuga omuntu alina okwagala Yesu yabaza Luganda asobola okuresistinga buli kikemo ekijja gy'ali. Lwaki akiresistinga? Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Kubanga amanyi nti obulamu bwange si bwange nzeka. Naye obulamu bwange buli meant for thousands. Obulamu bwange bwa nkumi naki? Bwa nkumi na nkumi. Ekitusomesa Bayibuli tugisoma ku lw'okwagala. Somanga Bayibuli ku lw'okwagala. Lwaki ogisoma ku lw'okwagala? Waliwo agenda okujja akubuuze ng'ekyawandiikibwa ky'ogenda okumuwa okuva mu Bayibuli kye kigenda okulokola obulamu bwe. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Waliwo ebintu bye natunuliranga mbulamu bwange ne ngamba Mukama mpe ekisa ne wano w'empita mmanyi ngenda kuyitawo. Yesu yabaza Luganda. Wakati nga ndi mukuweereza ndi mukubuulira enjiri waliwo omusajja ewaffe Makindye eyo baali tebannaba kuzimba. Haleluya. Waliwo akyaliyo ebisiko nga waliyo emiti egiri eyo mu nsiko wansi eyo mu bisenyi. Haleluya. Kati omusajja yali musiraamu. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Ava waka agenda kwetuga. Omugwa guguze awandise ne bbaluwa. Temunenye omuntu yenna. Kino nkikoze kuva mu kwagala kwange. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Omusajja ono yali alina ku ssente. Yali muvubi nga ali ku nnyanja. Yesu yabaza Luganda. Eryato lyabe ne ligenda ligwa libbira. Buli kimu kyonna kyonna kisaanawo. Yesu yabaza Luganda. N'abeera nga mwavu kati. Ye yali alabirira baganda be nga yabaweerera ne bazadde be nga yakola ki? Nga yabaweerera. Nga ne baganda be yatandikira bizinensi. Bwe yayavuwala nga ne bwagenda n'agamba muganda we nti njagala ssente za airtime nga tazimuwa. Bonna nga bamukyawa bamufuula kitagasa. N'abazadde awaka nga tebakyamwagaana kubeera waka. Tebagala kubeera na mwavu. Omusajja gwe n'agamba nti n'alowooza nti ensi yonna tekyamwagala. Namenyeko omutima ku lw'ebikolwa ebirungi bye yakolera abantu naye ne bamusasula bubi. N'agamba ekisingako omuntu agenze ne yettaasinga. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Naye nali ndi ku kituuti ndi mukubuulira. Ekkubo lyali liyitawo ku kkanisa nga ligenda. Yesu yabaza Luganda. Omusajja ono n'awulira enjiri eyali ebuulirwa. N'ayimirira ku kkanisa awo n'akaaba amaziga nga nze simanyi kiri bweru.
Mukama fe Yesu yabaza buluganda. Service bwe yagwa ngendo okulaba omusajja ayingire kanisa nga akaba. Najja we nali mukama fe Yesu yabaza buluganda. Nambulira story nanga bwe yali. Najjayo omugwa nga yafunye omugwa omugumu bwe yabadde agenda okwetugirako. N'agamba nti bwe natuuka ne mpulira ekigambo, nga mpulira ekigambo, nga ndaba omuntu ayogera, waliwo omuntu ayogera nange ng'alinga mmanyi, ng'alinga ategedde kye ŋŋenda okukola. Mukama ffe Yesu Luganda. N'agamba n'awuliranga ebigere byesiba, omuntu amuteeka awawulirize. Haleluya. Naneko okulaba nga wali.